Bali so ntambulidako mu kyalo kye bayita Kabira na Bweru. Lubigiye naba amusenze. Tujja genda tuyita mutulabe abantu bano bawangala batya. Emisana basiba batya ekiro basiba batya nze obudde buno bw'ekiro okumanya abantu baffe be basulidde ennyumba zaabwe basula ludda. Kale we negatako negative okula bali wano kino kyolaba kyoto kye tuli mu kuseesaamu. Leta kubuno era kiraba kutufiirwa bajja kunyonyola. Banange bakulu buli mutya? Obram, abaina bibakola ne bakola emisana tugenda ne tukola ikaongeze ne tukomawo ne tukungana iranga bo tulaba bo tulaba kusinzira embeera gye tulimu naye kitwagala kintu kimu tetuyina wa kusula mzee twamulira ki ashitugambe kitwamulira amanya sijja kubulya amanya gange matufu ne bampita MC Jackson singa nasoma ndi musajja wa music mama wange bamumenye nyumba kati si asinawo ensula mbadde ngenda nenkola mama wange nezija ne mpumula mwe waka nagenzo gira navude kushio kugira nti ye mukadde bamumenye mzee twakola kimtaata tuyambe etucha ina wakusula kati laba embera gye tulimu tulabe fenade tubitegera kakumidono kenda ba esebu kageza kwenda pungu kwa kitangara tugeza ka ensiri zituluma nnyo tugeza ko pungu bagira mayumba gafe sako nokabira okatuwe bugu mongoli wanabera eri mu bulangiti ye mu 7 nafe tuli wano tuli mu bulangiti ya fero gye yatwagaliza sebu amanya yeze Jonathan Mutebi. Yeze Jonathan Mutebi. Jaga la kumanya. Yaliwa. Era ya tukungani za wane. Wena mbali ba neibabe. Tukungani la wano wano tuli ba neibabe. Tatu ziru tina. Asoka be momu tukari. Wali msi. Ito siri ya. Va ya wano nebu wala jibo na hawe. Mune kazi ndeno hawe. Kanda nebu wala jibo na hawe. Omana. Babate miyaba. Ekiro kyolwale kipesezo mu kitundu kino kyennyini baatemya abantu aba bana ne mulabako ng'oggulu kuli wali n'omukono kati muzeeyi ki kyotwagaza tewakyali security batimaye tuli wano batulumba lere batandise okutema ebijambiya kati fanya tusalaho tukaka katubere wano kuba bakade baba dine family ne kutaka barudde ke ba bakade ba fanya bade bali na family nene zimaze kuni miaka ne miaka bumaze ke miaka kangabi zikuba nkulide ku yes nzaliddwa kuno era ku insomete kati kubuntu ku nyumba zetu bade nazo bakade fanya bintu byamenye ko kufunda ko kubati mudinisa bashoka batola ba batola ba family yaro faba kula tukanga bakusigale wano tuyiyankola ampola naye nge kitufu kimisango kigwe twaziza kubafe twatuka kuno bakade fe bagulira kuno ngate
tetubira tetufuna kona baluwa ya nema yoneja nenema ava wasawa zino bakada fwasura bakaba no bulimu betukola abamu embere bade twayiza mu kibuga batu yola yola da ogendo okufuna omutwalo kati lutalo lira tuzze kati kwene embere ya tubera mu kweri mami mu 7 kweri dala mazima twakukola chi ne bakulu baba nema bakade bafu baba de kone banga ne banga artist man bakwa descend don't know embo ya kati ne mbasa sura nema wachi stabex ejire kao nebonya bonya de zateze kisingo kuno ekisingo kunuma batuzala bana bana abawala bali basatu omulenzi ndio muze kati nze tata nze buli kimu sister wange bune soko je wana jangu jangu abadde yakola mukazi watoyo bora banazimba akayumba ke na tanti ka mugugu oyo gemura bawo nazimba akayumba ke na kasao nga yampe ula kubuvunanyizibwa ne sawa zino banyonge do buvunazo bwa amanyi kati tebereza nina abana abange benzala ati nani bana abakitange byakola ki beyazala ate kitange yankutira bela ne bachi ne bagando boye gwani kati babadde bampe wudde ate nyumba bazikoze ki kati nkole ki sababu bwana mu 7 so amuita present bwana mu 7 nakolola ki labo mugugu gwonti se kati ate nina abana abange babiri bemva mu nda yanga ate nani bano bano abakitange ngenda kola ati sister wanga badde wali ne nyumba ye wali nga taina chanyega anonya kamereke na alia kati saa wazino nze mulina nina omukyala nina abana naye mugase kati nani basita banga abakola ki abalala enyumba bagisenze kati bwana mu 7 sebo kicho oyagala oyagala tubbe ate watusindisemu n'ebijambi ya kiki olwedde wamenya amayumba nabe bijambi abatanso tutematema mwanyinazi odio tya Tori bulungi ndina kato. Kola we mfana nane zina. Tetusha anyirira, tetusha akola, tusibanga we tuli bwetu tulinga kachoba abazanyira mutosi. Fransonga ya mayumba gafe, zayange iri waliye. Abaje waliye. Bajja. Rasoka ne batuwe chipapula. Yeah. Chipapula nachizilikira nako. Aba police benyinyi ne batuga ne batandika mbwa oyita bannaffe mujje muyambe munnamu. Na ye nafe sifa baba tulugunya wabula tuli ku order is the government ekisenga kwa wunyisa abantu abasokeri tebajjamu yadde ebintu byabwe ibatya ekimu gradens jajeza jamu kati wano abantu ne batya nnyo okusinzira ekyali eganda ne bannaffe batandikira keri ne batandika okujama batigaba ne bajjako madinisa ne basobola okutaasaako ebiki ebimu ekisinza okunneewunyisa olwaleero olwaleero olaba wali eri ku luzzi waliwo omwami abanne mabenyinyi ne bavayitamu olwaleero ne bagendayo ne bamubuuza gwe lwaki weemenye n'ababuuza ex ekola ki ku nnyumba yange naye nga yabadde awo n'emizigo gye ng'oba asatu mweji ng'alina kale ng'asevinza obulamu bwe bwonna ne kati ne weebuuza wane eno nze we nnali enzimba nnasasula kanso sigamba mbu neesenza butya ina endagaano yange ne bajja bulungi nnyo nnali sisasudde na kanso ne bajja bennyini aba kanso ne bajja ne bakwata ebyuma by'abasajja we twesenza lwaki tuwa omusolo ogwo gwe batugamba temuyinaamasanyazaniyagaleetayo temuyina simatwesenza mu ntobazi ngaate tulina n'endagaano zaffe oba okitegeera ne tubeerako awo n'omwami omulala era naye alina ebipapula gwe twagulako ng'alina bagiyita batya sima bakiyita batya kino ekyapa naye kyogamba abeera yeesenzaako tulina awo omusajja wa kabaka tubadde tumuwa obusungu abeera saidi zaawali era tuli ku ttaka lya kabaka nakyagezaako tulwanira n'atugamba si ttaka lya nnema ttaka lya kabaka oŋŋamba otya omuntu ali eno waggulu wasasula owo ku mwala wali olaba wali waliwo omwala abasajja baba bawa ssente abo benyinyini abaali bayisaako akaguuda awo ssente mpitirifu ne ziyiika awo
wosola ogamba nti no zisobola yambako abamu bali lira bali akagudo ekaita fabana babana kubamulekwa ne batu ne kale tuli mukubunda bunda kanchogere bwe ebyo byo nakubyo sana kutwala ali ku nyumba yange ogenda kuntwalawo ze saji menye wabula najija mwe dinisa no lujina mabati gangi era weri mwemba densula kirabe bijambi abayise muno yes tuina munafe gutwala bye konga kino bakimujje ko kino no mukono ngaba mutemi nawo nabe saji no tosha tukulobona abanze mvire zange nsibe ndabika bulunjo zilaba nesya subula zita ransonga efufu yatufule ekyenyinyalwa fenna fenna naoba ofumba mmere tulyattaka naoba okola ki tulyattaka kyokka leero bayisemu ne bagamba bannaffe mutusaasire tuliko oda nawo namwasasula bali nayeatowa oda amazima tuwakola ki tatweseeza endagaano tuzirina tuze tuzimba batulaba tusaba amasannyalaze ne bagatuwa mu bulungi katulwaki mazima abaana b'abantu ngaffe tubonaabona tutobye myaka gyange gino mumiriza akayumba okora mirimu ki nze nduka byangwe okiraba omala omala mwezi nga mulamba nga toyingiddeko na mukibuga esi nobeera nga weyiya buki maze okweyiya tuziza akayumba kange obwana bwange ndabye nti nowadde kabadde katini nkafuniddeko ngamba obwana bwange kale atiko kako nako bagambye batwagala era awo ennyumba yange yasigadde onze naganyo gimuyanajijjako buyambi bannange nenjijjako oluggi n'amabaati era kyensi webeerawo negamba nti no tubizzeewo n'amabaati gange n'eddinsa lyaga nsobola bizzaawo kakati awo nfunyeo katono nyo abantu bano be mulaba be bantu abali mu kyalo kye bayita kabira abadde balina ennyumba zaabwe nabweru nga kati tebakyalina wakusula maani embeera eri ku kitundu mbi nnyo tugeza kumanya abantu bano emisana buli maasolo okwebuzaabuza naye kino bibeera bitya emboozi y'ekijambi ey'eggulu yabadde eti yani eyagira ebitegereza obulungi musembere wano nze omusajja baamutemye n'akuba enduulu ne nziruka ne ŋŋendawo ne nva eri emisinde netandika okuyita buli akumye ekyoto omusajja bamutemye ng'ali wali era omusajja haaji omulala simayi batunaamulaba yeyadduse mu paakingi n'aleeta takisi nga wenye tusula omusajja tumuteeka muki mu mmotoka twade tukyali wali ne batugamba bali kulineki era bali mukola ki mu kutema abantu abalala era nkeddeyo ku makya nendaba era be batemye omukazi bamutemyeko engalo omusajja ne bamutema nomala ne bamutema gye bali eri babagizeeko obujami naye waliwo oli ali obyenyu kuba bamutemye waneeno omu ali mu ddwaliro abala bali eri bali eri bo tebakomyewo basiibirwa kuba beerwanyeeko nnyonnyo ne bamutemako engalo wetujja genda kuba nze nabaddewo ku siini omusajja we yakubye enduulu nze omanyi ze nnawo mutima ondaba ndinga soft nagambye boyi onze abalwadde bebase bwe bati neŋŋamba boyi nenvaayo ng'omusajja ali awo enduulu neeraya nenzuukusa abali ku kyoto bonna ba ne baga omusajja bamutemewuuli abasajja ne beeyongerayo emisinde n'ebijambi era saanaanemu n'abantu nga bataano essaawa eyo twali tugenda tutobanaye mu byonnaku byonna abasajja advantage bakozesa ku kyalo tekukyalibantukusula ekyasiza okunuma polisi yazze mu ssaawa emu nayenaye nga polisi omu lubiji iri wali togirengera wali yenabo luiri wali twabadde wano ne tukuba amasimu bamaze essaawa emu n'ekitu ne balyoka bajja era ne mbabuuza nababuuza wewe naani nabo ne bambuuza wewe naani nenga mmanyi babijambiyenzeabuuza wewenanmubalabyewa baddukiddewa oba kitegera kati ggwe security ate obuuza otyanze asula wabwera okumbuuza mubalabirewa kuba ino embeera tetugibadde namu nga tetugirowooza nabo naye emisana bayiseo bayitamu nga balina maaasatu kuliko abamajje patulo zibadde wali zibadde ali patulo bbiri kuliko abamajje nga 30 polisi 40 naye ekiro tebalabika ne kakati newo banonyesa tosola balaba obuuza nzeeyi sebo emisana security ekulemye n'ekiro ekulemye kikyotwagaza nze mbadde n'ennyumba yange yiri wali ng'eri ku musingi manyi ngendawo music n'enkomawo mukadde ne neebaka
sebo tubera otuka nokutuka ku stage notuka ku stage nokubashya abasirikale ne bakusalako ne tuddane wakane batubonya abonya daladala ne milimo tetu chalina nyumba muzimenye chiche mutwagaza daladala jiche mkwagyo twagaza wasubize nsio jiteka mirembe bebino biwasubiza abantu sebo mukuru atenga na gamba anti agenda kuma abantu nebyabwe nebamukwasa ne bible bulungi nnyo najikwata bwati sebo kati oli mukukuma oba oli mukwono oba oli mukutana kusanyawo nze kyenjagala okumya kubanze yandeke dovunanyizibwa tata wange yali yangamba kuma aba baganda bo ne baganda babadde bampewudde de kati omugugu museveni gwanti sesa wazini ku myaka jange gino gyondaba kubasa ndola muganda ngo sobala muleka wadda wenzira atenga nana amaka aganda kakati baganda banyize empewo njuri etanise no kujja kakati buza tunajulira kakati ali mabagalinda weziwele saa munana musanga mukaga wetubate tuinezo nku okankana wenane ngabuche we jukira kate mifali songe jilinge mifali so twajijjamu wabula fenna mukuje jamu embera no sulawo nengo ino mfalisogo waino bulilibwa wabulanga wabuduso kutabigwera kwera muchi ndi senjega tugende mbara eranze yakoze liko tuno abwo tunza kamera wo nasenge kube tandi kesawo eh senge kube tandi ka tudawa kakati baganda ba tuli kakola kekeche gulo oba chagulo bato ke gulo nange ndiye kolo gulo mabo njakulu mama ate mune ekiwe kibebanga je chegulo kando mwaka rume bampe nume ko nga busatu buna we yonga ntegeye neka big g kakati misana musiba mwinda bye mukola ero abavumuka sawa zino tuli mukuwangalira kukola najaga nenzo okuva we byajjawo binene sidanga mugenda kola nali nkola mu kibu sidanga bipako lwale kati nyende college ewali gosobola funa amanyi gosobola tosobola gafuna kakati echegulo kiri kite kya lero tukina kuli achi ate wuyo kino che tuliko abamu tulikumiti abamu tulikumiti tulikunja chagulo chichino chegulo cha chichino chegulo chichino tuli ankola na miti jafe mzee yembera jo twagaliza sebo Uliwede yo muntebe yo notula no jake ngofira no wanike chikola ata mbera jisanyu yo ena abantu no bonya bonya sebo tata kano kali obugu kamaze mwa mangu ako kali mu kava sani nyonge de ko nyonge omao nengo buyambi bo tuwe tusake sana ku jerere obuyambi kakati baganda bange muzikirize wati ningule okira no izi babige za kaunga no na nyinjino Owa kitegeera osibo sibyo omutwe guno ngolinga anti nno enviri eziliko bazifanana zitanenge enviri zo nnamu waziteka mu sente zo mpitirivu nenga tosobola zitarambele no je tuyita basaba kula baku zenyega akula gali nyumba yange bajirani abaye bakambo kono bangu awo basiganda bala arasobode kusula kucho ami wempe wano mbi wempe muno jenenge umusajjo na abanyonyoyo umusajjo na inayo songa inayo songa ngejangu wana tona mu camera boy.